Ye omukulu General Yoweri Tibabura Museveni avudde mu mbeera olwetusaigulo yaliko mu district emanyiddwa nga Oyam kagezaako okunoonyeza obuwe akalulu. Naye onako olwejjo ekyamaze enviiri ku mutwe yadde babadde baplanize okubba akalulu ate byagenze okuwunzika nga owa NRM akubiddwa bubi nnyo era nga eyawangudde yabadde owa UPC. Naye mu mbeera eyo ate waliwo bangi be bakutte ate abateeberezebwa okubeera nti benyuze mu kye bayita okubba akalulu. Naye nga abantu abasinga baadde balumiriza emmotoka ez'ekibiina kya NRM okubanga zaabadde zeetabidde ddala mu kubba akalulu. Era mu mbeera eyo abangi bakwatiddwa era abamu babataddeko gwa voter bribery okubanga baadde bawa ate abantu enguzi okusobola okubanga babalonda. Naye nga omukyalo ono yasobodde okubanga awangula akalulu akasaidi zeyo ate n'owanupu yabaddemu naye naye tebyatambudde bulungi. Omukulu amanyiddwa nga Daniel Okero kwotadde ne Freddy Okero wa Forum for Democratic Change. So embeera bwetyo bwe yabadde era nga akalulu ako bakawangudde aba UPC. Eyaddiridde yoyo mukulu Samuel Lengola era nga wa NRM. So bwe kityo bwe kyabadde omukyalo yakawangudde yoyo Dr. Eunice apiyo PROJOURN Media tuba to updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda.